Mukano abampeera omukisa mwebale kuba na mutima mugabi. Era nebeerawo naye omuntu okugaba si kyangu. Mwebale nnyo mwebalira kuba na mutima mugabi. Era nkusabira Sofia abakulya tebakyukanga. Nkusabira akulya takyukanga mu linnya lya Yesu. Akalakata akuwoomerwe nga chipusi, akuwoomerwe n'enkoko, akuwoomerwe n'ennyama ya chusi. Eyi nansana. Naye nga mwebale kujja buli wakusatu bamutamalya kye musikamaka wokasema poteko gaibawo musoka okulya sente sukulu ya mwana nyongere tumika bakungu abali wano mu nyumba olunaku olwaleero maama katana webali kwagira malya kyembere wenesite webali kubeerawo waliwo ebitongole genda bawano ebikonge ebera buli lwakusatu mwebale kujja namwe abajja nemuli obunyeebwa nemwesonyiwa enkoko namwe mwebale. Thank you very much. Namwe bulideko wano ku Skypini webale kujja Skypini mpubira kutata Skypini mpubira ko mugago muto aline ali nomuchara Sofilavu owa mapenzi wali eri kusanyuka TV omuchara simokolo omukwano ha tugamba ti Sofilavu webale kusomesa bachala wafe mukwana kazi bali bali unaoneka nga mumalalavu takweyanza yoyona babitereza abachala begalavu yanyumanga nga mumalalavu akulisayo kuli kalitata mwebali kutuuyana kuliko obuwonvu n'obuko nga babivaako ngaolumalalavu agamba bugambi nneka yange eriwa akunyuka bukunusi byonna bibajukisa babiterezeza mwebali nnyo taata omugaga omuto Skypini aluna moro otinda ofisi weziri naki Edda sema bibe kwa hiyo taswa kwa alika. Jayo wavu kuna hapa. Tuyanziza Sofi, tuyanziza Sofi, Sofi labo, Sofi labo, Sofi labo, Sofi labo, sikai pini, sikai pini, aluna moro, entinda, wesangi wa, wawe agenda mweru, wagenda China, wagenda mu America, Tanzania, Sudani, USA, Bungereza, Mukamba mpiro mukisa mwebale kuba na mutima mugabi. Era nebeerawo naye omuntu okugaba si kyangu. Mwebale nnyo mwebalira kuba na mutima mugabi. Era nkusabira Sofia abakulya tebakyukanga. Nkusabira akulya takyukanga mu linnya lya Yesu. Akalakata akuwoomerwe nga chipusi, akuwoomerwe n'enkoko, akuwoomerwe n'ennyama ya chusi. Eyi nansana. Waliwa, no, ya kuwoomerwe nga mwewoomanze njiya. Kuba tokitanze kunyumya ku mutawaana. Kuli musiraamu, nze ndi kalakata ye. Nze ndimo katuli chidoli kako marara ko. Nze nsabula te bugere chikurume. Nenga sotu we bali nyo bali yegala bosi wange tata. We kweka mali ya kitacha kula masiku tegera kulaba no musajja omutawanna yatukubira amawulire. Che chiriwo tata o amawulire ugize. Nanga sukuta sukuta. Wawa Murebe, wawe, kwanaka. Sikai pini, aruna moro, aruna moro, aruna moro. Sikai pini, wawe, wawe, wawe. Bandana wabade, yata mkama kongalo mkisa, yata kongalo mkisa wakama. Mutwaro ukiyabye mama nene balansinge naivayo tewali security biole naivayo kamba balansingire kwanga asuroga binsuze oyo mwana muto Yo, abagalo by the way, ndibino bili serious. Abagalo gende kulaya. So ondetira akapapula, abantu mbanyonyole. Na wili amazika.
Je suis un peu plus de temps.